Jatango moya tuse ye wabera wenjaulo Jatango moya tuse ye wabera wenjaulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Mukama afe yebazibwe sanso barabano ku mumbeja wa Yesu. Lift up your faith altar. Manyane dobozi yenzo mumbeja wa Yesu enikese. Kulwabo ekisache tuli balamu twebaza Mukama kulwekyo. Mwasuze mutya era mwasibye mutya. Kansubye ntufina tuli bulungi era Mukama tukomye bulungi. Sirwa manyi sirwa buyinza nayo lwekisatu gulumiza Mukama weewaawo. Yes, olunaku olwaleero tugenda mu Bible reading yaffe. Nyaniriza buli ssekinoomu yanirizaako munno oyo munno ayanirize munne mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tugenda kusoma essuula yaffe lunyiriri ku lunyiriri vaasi ku vaasi bwe tutyo bwe tukitambuza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Sula kusula kwe tutambulira. Yes, omupye yakatwegattako nkusaba n'obwembeefu o liking o commenting then oluvannyuma olyoko subscribing Mukama ajja kunkolera obulungi obutagambika. Yes, kati kowola omwoyo omutukuvu tuli mu kitabo kyaffe ekya Leviticus noba mu Luganda nti eky'Abaleevi eby'Abaleevi. Hallelujah. Yeah. Kowola munno ne munnakowole munne mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Omwoyo wa Mukama Taata tukwaniriza kabaka wabakabaka tukwaniriza omusumba omulungi jangu mukwano gwange jangu ofuge mufe tetusobola era tetulina maanyi wabula gwe omwoyo w'Omukama bw'otuuka tulaba wenjawulo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Fuga nga tuvaawo era olungamye kigambo kyoleka kitukolemu omulimu otusasire tubadde tutambula obubi wantwandiremeseza Mukama Taata ekigambo kye tukolamu omulimu watunaazira omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Haleluya. Oluganda mwoyo mutukuvu atukulembere mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Essuula ya 23 Mukama n'agamba Musa nti yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti embaga endagire za Mukama ze munaalangiranga okuba okukuŋŋaana okutukuvu zino ze mbaga zange endagire. Ennaku 6 zinaakolirwangako omulimu naye ku lunaku olw'omusanvu ye ssabbiiti ey'okuwummula ey'okwewombeekerako okukuŋŋaana okutukuvu. Temukolanga mulimu gwonna olwo ssabbiiti eri Mukama mu nnyumba zammwe zonna. Zino ze mbaga endagire za Mukama kwe kukuŋŋaana okutukuvu ze munaalangiranga mu ntuuko zaazo endagire. Mu mwezi ogw'olubereberye ku lunaku olw'e14 akawungeezi kwe kuyitako kwa Mukama naye ku lunaku olw'e15 olw'omwezi ogwo y'embaga ey'emigaati egitazimbulukuswa eri Mukama. Munaaliiranga ennaku 7 emigaati egitazimbulukuswa. Ku lunaku olw'olubereberye munaabanga n'okukuŋŋaana okutukuvu. Temukolanga mulimu gwonna ogw'emikono naye munaaweerangayo ennaku 7 ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Ku lunaku olw'omusanvu wanaabangawo okukuŋŋaana okutukuvu. Temukolanga mulimu gwa mikono. Mukama n'agamba Musa nti yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti bwe mulimala okuyingira mu nsi gye mbawa ne mukungula ebikungulwa byayo ne mulyokanga muleeta ekinywa eky'ebibereberye eby'ebikungulwa byammwe eri kabona naye anaawuubawuubanga ekinywa mu maaso ga Mukama okukkirizibwa ku lwammwe ku lw'enkya oluddirira ssabbiiti kabona kwanaakiwuubirawuubiranga. Era ku lunaku bwe munaawuubirawuubiranga ekinywa munaawangayo omwana gw'endiga omulume ogutaliiko bulema ogutannamala mwaka gumu okuba ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama. N'ekiweebwayo kyako eky'obutta kinaabanga ebitundu 2 eby'ekkumi ebya efa eby'obutta obulungi obutabuddwamu amafuta. Ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama okuba evvumbe eddungi. N'ekiweebwayo kyako ekyokunywa kinaabanga kya mbinnyo ekitundu ekyokuna ekya inni. So temulyanga mugaati newaakubadde eŋŋano ensiike newaakubadde ebiyimba ebibisi okutuusa olunaku olwo okutuusa lwe munaamalanga okuleeta ekifaananyi kya Katonda wammwe ly'etteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna mu nnyumba zammwe zonna. Era muneebaliranga okuva ku lw'enkya oluddirira ssabbiiti okuva ku lunaku kwe mwaleetera ekinywa ekiweebwayo ekiwuubibwawuubibwa wanaabangawo ssabbiiti 7 ennamba. Okutuusa olw'enkya oluddirira ssabbiiti ey'omusanvu munaabalanga ennaku 5. Awo munaawangayo ekiweebwayo eky'obutta obuggya eri Mukama.
munaafulumyanga mu nnyumba zammwe emigaati ebiri egiwuubibwawuubibwa egy'ebitundu ebibiri eby'ekkumi ebya efa. Ginaabanga gya butta bulungi, ginaayokebwanga n'ekizimbulukusa okuba ekibereberye eri Mukama. Era munaaleetanga wamu n'emigaati abaana b'endiga 7 abataliiko bulema abatannamala mwaka gumu, n'ente ento emu, n'endiga ennume 2 zinaabanga ekiweebwayo ekyokebwa eri Mukama, wamu n'ekiweebwayo kyako eky'obutta n'ebiweebwayo byako ebyokunywa, ky'ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eky'evvumbe eddungi eri Mukama. Era munaawangayo embuzi ennume emu okuba ekiweebwayo olw'ekibi, n'abaana b'endiga abalume 2 abatannamala mwaka gumu okuba ssaddaaka ey'ebiweebwayo olw'emirembe. Kale kabona anaaziwuubanga wamu n'emigaati egy'ebibereberye okuba ekiweebwayo ekiwuubibwawuubibwa mu maaso ga Mukama, wamu n'abaana b'endiga bombi. Binaabanga bitukuvu eri Mukama bya kabona. Era munaalangiranga ku lunaku olwo wanaabangawo okukuŋŋaana okutukuvu gye muli. Temukolanga mulimo gwonna ogw'emikono, ly'etteeka eritaliggwaawo mu nnyumba zammwe zonna mu mirembe gyammwe gyonna. Era bwe munaakungulanga ebikungulu eby'ensi yammwe, tomaliranga ddala kukungula nsonda za nnimiro yo, so tolondanga ebyerebwa eby'ebikungulwa byo, onoobirekeranga omwavu n'omugenyi. Nze Mukama Katonda wammwe. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti, mu mwezi ogw'omu7 ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi wanaabangawo okuwummula okw'okwewombeeka gye muli, ekijjukizo eky'okufuuwa amakondeere okukuŋŋaana okutukuvu. Temukolanga mulimu gwonna ogw'emikono, era munaawangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Mukama n'agamba Musa nti, naye ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi ogwo ogw'omu7 lwe lunaku olw'okutangirirako, lunaabanga kukuŋŋaana kutukuvu gye muli, nammwe munaabonerezanga obulamu bwammwe, era munaawangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. So temukolanga mulimu gwonna ku lunaku olwo, kubanga lwe lunaku olw'okutangiririrako, okubatangirira mu maaso ga Mukama Katonda wammwe. Kubanga buli bulamu bwonna obutaabonerezebwenga ku lunaku olwo anaazikirizibwanga mu bantu be. Era buli bulamu bwonna obunaakolanga omulimu gwonna ku lunaku olwo, obulamu obwo naabuzikirizanga mu bantu be. Temukolanga mulimu gwonna, y'etteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna mu nnyumba zammwe zonna. Lunaabanga gye muli Ssabbiiti ey'okuwummula ey'okwewombeekerako, nammwe munaabonerezanga obulamu bwammwe ku lunaku olw'omwenda olw'omwezi akawungeezi, okusooka akawungeezi okutuusa akawungeezi, muneekuumanga Ssabbiiti yammwe. Mukama n'agamba Musa nti, gamba abaana ba Isirayiri nti, ku lunaku olw'ekkumi-n'ettaano olw'omwezi guno ogw'omu7 wanaabangawo embaga ey'ensiisira okumala ennaku 7 eri Mukama. Ku lunaku olw'olubereberye wanaabangawo okukuŋŋaana okutukuvu. Temukolanga mulimu gwonna ogw'emikono. Munaaweerangayo ennaku 7 ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Ku lunaku olw'omunaana wanaabangawo okukuŋŋaana okutukuvu gye muli, nammwe munaawangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, kwe kukuŋŋaana okukulu. Temukolanga mulimu gwonna ogw'emikono. Ezo ze mbaga endagiro eza Mukama ze munaalangiranga okuba okukuŋŋaana okutukuvu, okuwangayo ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama, ekiweebwayo ekyokebwa n'ekiweebwayo eky'obutta, ssaddaaka n'ebiweebwayo ebyokunywa kinnakimu ku lunaku lwakyo, obutasaako Ssabbiiti za Mukama, n'ebirabo byammwe n'obweyamo bwammwe bwonna, n'ebyo byonna bye muwaayo ku bwammwe bye muwa Mukama. Naye ku lunaku olw'ekkumi-n'ettaano olw'omwezi ogw'omu7 bwe munaamalanga okukungula ebibala by'ensi, muneekuumiranga embaga ya Mukama ennaku 7. Ku lunaku olw'olubereberye wanaabangawo okuwummula okw'okwewombeeka, ne ku lunaku olw'omunaana wanaabangawo okuwummula okw'okwewombeeka. Era ku lunaku olw'olubereberye muneetwaliranga ebibala by'emiti emirungi, amatabi g'enkindu n'amatabi g'emiti emiziyivu n'emiti egy'oku migga, era munaasanyukiranga ennaku 7 mu maaso ga Mukama Katonda wammwe. Era munaagyekuumiranga okuba embaga eri Mukama ennaku 7 buli mwaka, ly'etteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe. Munaagyekuumiranga mu mwezi ogw'omu7. Munaamalanga ennaku 7 mu nsiisira, enzaalwa bonna ab'omu Isirayiri banaatuulanga mu nsiisira. Emirembe gyammwe giryoke gimanyenga nga natuuza abaana ba Isirayiri mu nsiisira bwe nabajja mu nsi y'e Misiri. Nze Mukama Katonda wammwe.
Awo Musa n'abuulira abaana ba Isirayiri embaga endagire eza Mukama. Essula ya 24. Mukama n'agamba Musa nti lagira abaana ba Isirayiri bakuleetera amafuta amalungi aga zeyituuni amakubo olw'ettabaaza okwasanga ettabaaza olutata. Ebweru w'eggigi ery'obujulirwa mu weema ey'okusinkanirangamu Alooni w'anaagirongooserezanga okusooka akawungeezi okutuusa enkya mu maaso ga Mukama olutata. Linaabanga tteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna. Ettabaaza anaazirongooserezanga ku kikondo ekirongoofu mu maaso ga Mukama olutata. Era onoddiranga obutto obulungi n'oggyamu emigaati 12 emyokye, ebitundu 2 eby'ekkumi ebya efa binaabanga mu mugaati gumu. Era onoogiteekanga embu 2 buli lubu 6 ku mmeeza ennongoofu mu maaso ga Mukama. Era onooteekanga omugabo omulongoofu ku buli lubu gubeerenga ekijjukizo eri emigaati ekiweebwayo ekikolebwa n'omuliro eri Mukama. Buli sabbiiti anaagitegekanga mu maaso ga Mukama olutata. Y'endagaano eteriggwaawo ku lw'abaana ba Isirayiri. Era ginaabanga gya Alooni ne batabani be, era banaagiriranga mu kifo ekitukuvu, kubanga mitukuvu nnyo gyali ku biweebwayo ebya Mukama ebikolebwa n'omuliro olw'etteeka eritaliggwaawo. Awo mutabani w'omukazi Omuyisirayiri kitaawe mu Misiri n'afuluma n'agenda mu baana ba Isirayiri. Mutabani w'omukazi Omuyisirayiri n'omusajja wa Isirayiri ne bawakanira mu lusiisira. Mutabani w'omukazi Omuyisirayiri n'avvoola erinnya n'akolima. Ne bamuleetera Musa ne nnyina erinnya lye Seromisi muwala wa Dibuli ow'omu kika kya Ddaani. Ne bamusiba balyoke babuulirwe mu kamwa ka Mukama. Mukama n'agamba Musa nti oyo akolimye mumufulumye ebweru w'olusiisira. N'abo bonna abamuwulidde bateeke emikono gyabwe ku mutwe gwe, ekibiina kyonna kimukuba amayinja. Era onoogamba abaana ba Isirayiri nti buli anaakolimiranga Katonda we anaabangako ekibi kye. N'oyo anavvoolanga erinnya lya Mukama talemanga kuttibwa, ekibiina kyonna tekiremanga kumukuba mayinja. Omugenyi naye era n'enzaalwa bw'anaavvoolanga erinnya lya Mukama anattibwanga. N'oyo anaakubanga omuntu yenna n'amutta talemanga kuttibwa. N'oyo anaakubanga ensolo n'agitta anaagiriwanga. Obulamu olw'obulamu. Era omuntu bw'anaalemazanga muliraanwa we nga bw'akoze bw'anaakolebwanga bw'atyo. Ekinuubule olw'ekinuubule, eriiso olw'eriiso, erinnyo olw'erinnyo, nga bw'alemazizza omuntu bw'anaasasulibwanga bw'atyo. N'oyo anattanga ensolo anaagiriwanga. N'oyo anattanga omuntu anattibwanga. Munaabanga n'etteeka limu eri omugenyi era n'enzaalwa, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Awo Musa n'agamba abaana ba Isirayiri oyo eyakolima ne bamufulumya ebweru w'olusiisira ne bamukuba amayinja. Abaana ba Isirayiri ne bakola nga Mukama bwe yalagira Musa. Essula ya 25. Mukama n'agambira Musa ku lusozi Sinaayi nti yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti bwe muliyingira mu nsi gye mbawa, ensi n'eryokanga yeekuuma sabbiiti eri Mukama. Ennimiro yo onoogisigiranga emyaka 6, n'olusuku olw'emizabbibu onoolusaliririranga emyaka 6, n'okungula ebibala byalwo. Naye mu mwaka ogw'omusanvu wanaabangawo sabbiiti ey'okuwummula ey'okwewombeekerako eri ensi, sabbiiti eri Mukama. Tosiganga nnimiro yo, so tosaliranga lusuku lwo. Ekyo ekimera kyokka ku bikungulwa byo tokikungulanga. Ne zabbibu ez'oku muzabbibu gwo ogutali musalire tozinoganga. Gunaabanga mwaka gwa kuwummula okw'okwewombeeka eri ensi. Era sabbiiti ey'ensi eneebanga kyakulya gye muli, eri ggwe n'eri omuddu wo n'omuzaana wo, n'omusenze wo akolera empeera n'omugenyi wo atuula naawe, n'eri ebisibo byo n'ensolo eziri mu nsi yo. Ekyengera kyayo kyonna kinaabanga kyakulya. Era oneebaliranga sabbiiti 7 ez'emyaka, emyaka 7 emirundi 7. Era wanaabangawo gy'oli ennaku eza sabbiiti 7 ez'emyaka, emyaka 49. Awo
n'olyoka ng'otambuza ekkondeere ery'eddoboozi eddene ku lunaku olw'ekkumi olw'omwezi ogw'omusanvu ku lunaku olw'okutangiririrako bwe munaatambulizanga ekkondeere okubunya ensi yammwe yonna. Era munaatukuzanga omwaka ogw'ataano ne mulangira eddembe mu nsi yonna eri abo bonna abagituulamu. Munaabanga jjubiri gye muli, era munaakomangawo buli muntu mu butaka bwe, era munaakomangawo buli muntu mu ndaaze. Omwaka ogwo ogw'ataano gunaabanga jjubiri gye muli. Temusiganga so temukungulanga ekyo ekimera kyokka mu gwo, so temunoganga mu gwo ku mizabbibu egitali misalire. Kubanga jjubiri gunaabanga mutukuvu gye muli, munaalyanga ekyengera kyagwo nga mukijja mu nnimiro. Mu mwaka ogwo ogwa jjubiri mwe munaakomerangawo buli muntu mu butaka bwe. Era bw'onooguzanga muliraanwa wo ekintu kyonna, oba bw'onoogulanga mu mukono gwa muliraanwa wo, temulyazaamaanyagananga. Ng'omuwendo gw'emyaka we guli egiddiridde jjubiri, bw'onoogulananga ne muliraanwa wo, era ng'omuwendo gw'emyaka egy'ebikungulwa bwe guli bw'anaakuguzanga. Ng'emyaka bwe ginenkananga obungi, bw'onooyongera bw'otyo ku muwendo gwakyo, era ng'emyaka bwe ginenkananga obutono, bw'onoosalanga bw'otyo ku muwendo gwakyo, kubanga omuwendo gw'ebikungulwa gwakuguza. So temulyazaamaanyagananga, naye otyanga Katonda wo, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Kye munaavanga mukola amateeka gange, ne mwekuuma emisango gyange ne mugikola, era munaatuulanga mu nsi mirembe. Era ensi eneebalanga ebibala byayo, nammwe munaalyanga okukkuta ne mutuula omwo mirembe. Era bwe munaayogeranga nti tuliryaki mu mwaka ogw'omusanvu, laba tetulisiga, so tetulikungula kyengera kyaffe. Kale naalagiranga omukisa gwange okubeera ku mmwe mu mwaka ogw'omukaaga, era gunaabalanga ebibala eby'emyaka gyonsatule. Era munaasiganga mu mwaka ogw'omunaana ne mulya ku bibala ebyaterekebwa edda, okutuusa mu mwaka ogw'omwenda ebibala byayo bwe birituuka, munaalyanga ku byaterekebwa edda. So ensi tetundibwanga okugiviiramu ddala ennaku zonna, kubanga ensi yange, kubanga muli bagenyi era abayise gye ndi. Ne mu nsi yonna ey'obutaka bwammwe munakkirizanga ensi okununulibwa. Muganda wo bw'abanga ayavuwadde n'atunda ku butaka bwe, kale muganda we asinga okumuba okumpi mu luganda anajjanga n'anunula ekyo muganda we kyatunze. Era omuntu bw'atabangako anaakinunula era ng'agaggawadde n'alaba ebinaamala okukinunula, awo abalenga emyaka gye kyatundirwamu n'addiza ebisukkiriddemu omuntu gwe yakiguza, naye anaddanga mu butaka bwe. Naye bw'abanga tayinza kukyeddiza, kale ekyo kye yatunda kinaabeeranga mu mukono gw'oyo eyakigula okutuusa mu mwaka gwa jjubiri. Awo kinaagenderanga mu jjubiri, naye anaddanga mu butaka bwe. Era omuntu bw'atundanga ennyumba ey'okutuulamu mu kibuga ekiriko bbugwe, kale anaayinzanga okuginunula omwaka omulamba nga tegunnaggwako kasookedde etundibwa. Anaamalanga omwaka omulamba ng'alina obuyinza obw'okununula. Era bw'eteenunulibwenga mu bbanga ery'omwaka omulamba, kale ennyumba eri mu kibuga ekiriko bbugwe eneefuukiranga ddala y'oyo eyagigula okuba eyiye ennaku zonna mu mirembe gye gyonna, tegenderanga mu jjubiri. Naye ennyumba ez'omu byalo ebitaliiko bbugwe okubyetooloola zinaabalirwanga wamu n'ennimiro ez'omu byalo, zinaayinzikanga okununulibwa era zinaagenderanga mu jjubiri. Naye ebibuga eby'Abaleevi, ennyumba ez'omu bibuga eby'obutaka bwabwe, Abaleevi banaayinzanga okuzinunula mu biro byonna. Era omu ku Baleevi bw'anaanunulanga, kale ennyumba eyatundibwa n'ekibuga eky'obutaka bwe binaagenderanga mu jjubiri, kubanga ennyumba ez'omu bibuga eby'Abaleevi bwe butaka bwabwe mu baana ba Isirayiri. Naye ennimiro y'omu byalo ebiriraanye ebibuga byabwe tetundibwanga, kubanga bwe butaka bwabwe olw'ennaku zonna. Era muganda wo bw'abanga ayavuwadde, omukono gwe ne guggwamu amaanyi gy'oli, kale onoomuyambanga. Anaatuulanga naawe ng'omugenyi era ng'omuwaŋŋanguse. Tomutwalangako magoba newaakubadde ebisukkirira, naye otyanga Katonda wo, muganda wo alyoke atuulenga naawe. Tomuwolanga bintu byo lw'amagoba, so tomuwanga byakulya byo olw'ebisukkirira. Nze Mukama Katonda wammwe eyabajja mu nsi ey'e Misiri okubawa ensi ya Kanaani okuba Katonda wammwe. Era muganda wo bw'abanga ayavuwalidde gy'oli,
ne yeetunda gy'oli tomufuulanga muddu okukuweerezanga. Anaabeeranga naawe ng'omusenze akolera empeera era ng'omuwaŋŋanguse anaakuweerezanga okutuusa ku mwaka gwa Jjubiri. N'alyoka akuvaako ye n'abaana be awamu naye n'adda mu ndaaze ye ne mu butaka bwa bakitaawe mwanaddiranga. Kubanga baddu bange be najja mu nsi y'e Misiri tebatundibwanga okuba abaddu. Tomufuganga lw'amaanyi naye otyanga Katonda wo. N'abaddu bo n'abazaana bo b'onoobanga nabo ku mawanga agabeetoolodde kwabo kwe munaagulanga abaddu n'abazaana. Era ku baana b'abagenyi abatuula mu mmwe kwabo kwe munaagulanga ne ku ŋŋanda zaabwe eziri nammwe be baazaalira mu nsi yammwe nabo banaabanga nvuma zammwe. Era munaabafuulanga obusika eri abaana bammwe abanaabaddiriranga okuba nabo okuba envuma. Kwabo kwe munaatwalanga abaddu bammwe ennaku zonna. Naye baganda bammwe abaana ba Isirayiri temubafuganga mwekka na mwekka lw'amaanyi. Era omugenyi oba muwaŋŋangusa ali naawe bw'abanga agaggawadde ne muganda wo ng'ayavuwalidde gy'ali ne yeetunda eri omugenyi oba muwaŋŋangusa ali naawe oba eri olukolo lw'enda z'omuwaŋŋanguse, bw'anaamalanga okutundibwa anaayinzanga okununulibwa. Omu ku baganda be anaayinzanga okumununula, oba kojjaawe oba mutabani wa kojjaawe anaayinzanga okumununula, oba omuntu yenna ku ndaaze amuli okumpi mu luganda anaayinzanga okumununula, oba bw'abanga agaggawadde anaayinzanga okwenunula yekka. Era anaabaliranga oyo eyamugula okuva ku mwaka mwe yeetundira gy'ali okutuusa ku mwaka gwa Jjubiri. N'omuwendo ogw'okutundibwa kwe gunaabanga ng'omuwendo gw'emyaka bwe gunaabanga. Ng'ebiro eby'omusenze akolera empeera bwe biri bw'atyo bw'anaabanga naye. Obanga ekyasigaddeyo emyaka mingi ng'egyo bwe giri bw'anazzanga bw'atyo omuwendo ogw'okununulibwa kwe ng'agujja ku bintu ebyamugula. Era obanga ekyasigaddeyo emyaka mitono okutuusa ku mwaka gwa Jjubiri kale anaamubaliranga ng'emyaka bwe giri bw'anazzanga bw'atyo omuwendo ogw'okununulibwa kwe. Anaabanga naye ng'omusenze akolera empeera buli mwaka, tamufuganga lw'amaanyi mu maaso go. Era bw'ataanunulibwenga bw'atyo kale anaagenderanga mu mwaka gwa Jjubiri ye n'abaana be awamu naye. Kubanga abaana ba Isirayiri baddu gye ndi be baddu bange be najja mu nsi y'e Misiri. Nze Mukama Katonda wammwe. Essula ya 26. Teweekoleranga bifaananyi so temwesimbiranga kifaananyi kyole newaakubadde empagi so temuteekanga mu nsi yammwe ejjinja lyonna eririko enjola okulivuunamiranga, kubanga nze Mukama Katonda wammwe. Mwekuumanga ssabbiiti zange ne mussangamu ekitiibwa watukuvu wange. Nze Mukama. Bwe munaatambuliranga mu mateeka gange ne mwekuumanga ebiragiro byange ne mubikola, kale nnaawanga enkuba yammwe mu ntuuko zaayo, n'ensi eneebalanga ekyengera kyayo, n'emiti egy'omu nnimiro ginaabalanga ebibala byagyo. N'okuwuula kwammwe kunaatuukanga ku kunoga zabbibu, n'okunoga kunaatuukanga ku biro eby'okusigiramu. Era munaalyanga emigaati gyammwe okukkuta ne mutuula mu nsi yammwe mirembe. Nange nnaawanga emirembe mu nsi, era munaagalamiranga so tewaabenga anaabatiisanga. Era ndimalawo ensolo embi mu nsi, so n'ekitala tekiyitenga mu nsi yammwe. Nammwe munaagobanga abalabe bammwe, era banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala. Era 5 ku mmwe banaagobanga 1,000, n'ekikumi ku mmwe banaagobanga 10. N'abalabe bammwe banaagwanga mu maaso gammwe n'ekitala. Era n'abassangako omwoyo, ne mbazaalisa, ne mbaaza, era naanywezanga endagaano yange nammwe. Era munaalyanga ku byaterekebwa edda ebyaludde, era munaafulumyanga eby'edda olw'ebijja. Era naateekanga ennyumba yange mu mmwe, n'obulamu bwange tebubakyawenga. Era naatambuliranga mu mmwe ne mbeera Katonda wammwe, nammwe munaabanga bantu bange. Nze Mukama Katonda wammwe yabajja mu nsi y'e Misiri muleme okuba abaddu baabwe, era mmenya ebisibe eby'ekikoligo kyammwe ne mbatambuza nga mwesimbye. Naye bwe mutampulirenga ne mutakola biragiro bino byonna, era bwe munaagaananga amateeka gange, n'obulamu bwammwe bwe bunaakyawanga emisango gyange, n'obutakola ne mutakolanga biragiro byange byonna, naye ne muleka endagaano yange, nange
n'abakolanga bwe nti, n'alagiranga entiisa okubeera ku mmwe, akakono n'omusujja, ebinaamalanga amaaso, ebikoozimbya obulamu, era munaasigiranga busensigo zammwe, kubanga abalabe bammwe banaaziryanga. Era n'aboolekezanga amaaso gange, nammwe munaakubibwanga mu maaso g'abalabe bammwe, ababakyawa be banaabafuganga, era munaddukanga nga tewali agoba. Era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza, kale ndyeyongera emirundi 7 okubabonereza olw'ebibi byammwe. Era naamenyanga amalala ag'obuyinza bwammwe, era naafuulanga eggulu lyammwe okuba ng'ekyuma, n'ettaka lyammwe okuba ng'ekikomo, n'amaanyi gammwe ganaagenderanga busa, kubanga ensi yammwe teebalenga kyengera kyayo, so n'emiti egy'omu nsi tegiibalenga bibala byagyo. Era bwe munaatambuliranga mu kuyomba nange ne mutampulira, ndyeyongeranga emirundi 7 okubaleetako ebibonyoobonyo ng'ebibi byammwe bwe binaabanga. Era naasindikanga mu mmwe ensolo ey'omu nsiko eneebanyagangako abaana bammwe, era eneezikirizanga ebisibo byammwe, era eneebakendeezanga, n'amakubo gammwe ganaazikanga. Era n'ebyo bwe binaalemwanga okubakomyawo gye ndi, naye ne mutambuliranga mu kuyomba nange, kale nange naatambuliranga mu kuyomba nammwe. Era naabakubanga emirundi 7 nze mwene olw'ebibi byammwe. Era naabaleetangako ekitala ekinaawala nange eggwanga ery'endagaano, era munaakuŋŋaanyizibwanga wamu mu bibuga byammwe, era naasindikanga kawumpuli ku mmwe, era munaagabulwanga mu mukono gw'omulabe. Naamenyanga omuggo gwammwe ogw'omugaati, abakazi 10 banaayokeranga emigaati gyammwe mu kabiga kamu, era banazzanga nate emigaati gyammwe nga bagipimye mu minzaani, era munaalyanga ne mutakkuta. Era n'ebyo byonna bwe binaalemwanga okubampuliza, naye ne mutambulira mu kuyomba nange, kale naatambuliranga mu kuyomba nammwe mu kiruyi. Era n'ababonerezanga emirundi 7 olw'ebibi byammwe. Era munaalyanga ennyama y'abatabani bammwe n'ennyama y'abawala bammwe gye munaalyanga. Era naazikirizanga ebifo byammwe ebigulumivu, n'ensuulira ddala ebifaananyi byammwe eby'enjuba, n'ensuula emirambo gyammwe ku mirambo gy'ebifaananyi byammwe, n'obulamu bwange bunaabakyawanga. Era naazisanga ebibuga byammwe, era naafuulanga awatukuvu wammwe malungu, so siiwulirenga lusu lwa kaloosa kammwe. Era naafuulanga ensi ddungu, n'abalabe bammwe abagituulamu banaagyewuunyanga. Nammwe naabasaasaanyanga mu mawanga, ne nsowola ekitala okubagoberera, n'ensi yammwe eneebanga ddungu, n'ebibuga byammwe binaazikanga. Awo ensi n'eryokanga esanyukira ssabbiiti zaayo, ennaku zonna zeeneezikiranga, nammwe nga muli mu nsi y'abalabe bammwe. Awo ensi n'eryokanga ewummula n'esanyukira ssabbiiti zaayo. Ennaku zonna zeeneezikiranga, eneewummulanga. Okuwummula okwo kwetabanga nakwo ku ssabbiiti zammwe nga mukyalimu. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe naasindikanga obutabaamu mwoyo mu mutima gwabwe mu nsi z'abalabe baabwe, eddoboozi ly'akasubi akamenyeka linaabagobanga, era banaddukanga ng'omuntu bw'adduka ekitala, era banaagwanga nga tewali agoba. Era banaalinyagananga bokka na bokka ng'abadduka ekitala nga tewali agoba, so temuubenga n'amaanyi okuyimirira mu maaso g'abalabe bammwe. Era munaazikiriranga mu mawanga, n'ensi y'abalabe bammwe eneebalyanga. N'abo abanaasigalangawo ku mmwe banaakoozimbiranga mu butali butuukirivu bwabwe mu nsi z'abalabe bammwe, era ne mu butali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mwe banaakoozimbiranga wamu nabo. Era banaayatulanga obutali butuukirivu bwabwe n'obutali butuukirivu bwa bajjajja baabwe mu kusobya kwabwe kwe bansobyako, era nga tebaatambula nange. Era nga kyenava ntambulira nange mu kuyomba nabo, ne mbaleeta mu nsi y'abalabe baabwe, kubanga baatambulira mu kuyomba nange, kale omutima gwabwe ogutali mukomole bwe gunaatoowazibwanga, kale ne bakkiriza okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe. Awo ne ndyoka njijjukira endagaano yange gye nalagaana ne Yakobo, era n'endagaano gye nalagaana ne Isaaka, era n'endagaano yange gye nalagaana ne Ibulayimu, naagijjukiranga, era najjukiranga ensi. Era ensi banaagirekanga n'esanyukira ssabbiiti zaayo ng'ekyazise, bo nga tebaliimu, era banakkirizanga okubonerezebwa kw'obutali butuukirivu bwabwe.
kubanga baagaana emisango gyange, eyo y'ensonga n'obulamu bwabwe ne bukyawa amateeka gange. Era naye ebyo byonna nga bimaze okubaawo, bwe banaabanga nga bali mu nsi y'abalabe baabwe, siibagaanenga so siibakyawenga okubazikiririza ddala n'okuleka endagaano yange gye nalagaana nabo, kubanga nze Mukama Katonda waabwe. Naye najjukiranga ku lwabwe endagaano y'abajjajja baabwe be najja mu nsi y'e Misiri mu maaso g'amawanga, ndyoke mbeere nga Katonda waabwe, nze Mukama. Ago ge mateeka n'emisango n'ebiragiro Mukama bye yassaawo wakati we n'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi n'omukono gwa Musa. Essula eya 27. Mukama n'agamba Musa nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, omuntu bw'anaatuukirizanga obweyamo, emibiri ginaabanga gya Mukama ng'okubala kwo bwe kunaabanga. N'okubala kwo okw'omusajja eyakamaze emyaka 2 okutuusa ku myaka 60, okubala kwo kunaabanga sekeri za ffeeza 5 nga sekeri ey'omu watukuvu bw'eri. Era bw'anaabanga ow'obuwala, kale okubala kwo kunaabanga sekeri 3. Era bw'anaabanga yakamaze emyaka 5 okutuusa ku myaka 2, kale okubala kwo okw'ow'obulenzi kunaabanga sekeri 2, n'okw'ow'obuwala sekeri 10. Era bw'anaabanga yakamaze mwezi gumu okutuusa ku myaka 5, kale okubala kwo okw'ow'obulenzi kunaabanga sekeri za ffeeza 5, n'okubala kwo okw'ow'obuwala kunaabanga sekeri za ffeeza 3. Era bw'anaabanga yakamaze emyaka 60 n'okukirawo, bw'anaabanga omusajja, kale okubala kwo kunaabanga sekeri 15, n'okw'omukazi sekeri 10. Naye bw'anaabanga omwavu okusinga okubala kwo, kale anaayimirizibwanga mu maaso ga kabona, kabona n'amusalira omuwendo, ng'obuyinza bw'oyo eyeeyama bwe bunaabanga, bw'atyo kabona bw'anaamusaliranga. Era bw'eneebanga ensolo abantu gye bawaayo okuba ekirabo eri Mukama, byonna omuntu yenna by'anaawangayo ku ezo eri Mukama binaabanga bitukuvu. Tagikyusanga so tagiwaanyisanga, ekirungi mu kifo ky'ekibi oba ekibi mu kifo ky'ekirungi. N'okuwaanyisa bw'anaawaanyisanga ensolo n'ensolo, kale eyo era n'eri ezze mu kifo kyayo, zombi zinaabanga ntukuvu. Era bw'eneebanga ensolo yonna eteri nnongoofu gye batawaayo okuba ekitone eri Mukama, awo anaayimirizanga ensolo mu maaso ga kabona, kale kabona anaagiramulanga obanga nnungi obanga mbi, nga ggwe kabona bw'onoogiramulanga bw'eneebanga bw'etyo. Naye okununula bw'anaayagalanga okuginunula, kale anaagattangako ekitundu kyayo ekyokutaano ku bintu by'olamudde. Era omuntu bw'anaatukuzanga ennyumba ye okuba entukuvu eri Mukama, kale kabona anaagiramulanga obanga nnungi obanga mbi, nga kabona bw'anaagiramulanga bw'eneebanga bw'etyo. Era oyo eyagitukuza bw'anaayagalanga okununula ennyumba ye, kale anaagattangako ekitundu ekyokutaano eky'ebintu by'olamudde n'eba yiye. Era omuntu bw'anaatukuzanga eri Mukama ekitundu ky'ennimiro y'obutaka bwe, kale okulamulako kunaabanga ng'okusigibwa kwayo bwe kunaabanga. Okusiga kwa komeri ogwa sayiri kunaalamulwanga sekeri eza ffeeza 5. Bw'anaatukuzanga ennimiro ye okuva ku mwaka gwa Jubiri, eneebanga ng'okulamulako bwe kunaabanga. Naye bw'anaatukuzanga ennimiro ye Jubiri nga guweddeko, kale kabona anaamubaliranga ebintu ng'emyaka bwe giri egikyasigaddeyo okutuusa ku mwaka gwa Jubiri, ne bakendeeza ku bintu bye walamula. N'okununula oyo eyatukuza ennimiro bw'anaayagalanga okuginunula, kale anaagattangako ekitundu ekyokutaano eky'ebintu bye walamula n'efuukira ddala yiye. Era bw'ataayagalenga kununula nnimiro, oba bw'aba ng'aguzizza ennimiro omulala, tekyanunulibwanga nate. Naye ennimiro bw'eneegenderanga mu Jubiri, eneebanga ntukuvu eri Mukama ng'ennimiro eyawongebwa, eneebanga ya kabona ya nvuma. Era bw'anaatukuzanga eri Mukama ennimiro gye yagula eteri ya mu nnimiro ya butaka bwe, kale kabona anaamubaliranga omuwendo gw'ebintu bye walamula okutuusa ku mwaka gwa Jubiri, era anaawanga ebintu bye walamula ku lunaku olwo ng'ekintu ekitukuvu eri Mukama. Mu mwaka gwa Jubiri ennimiro eneddanga eri oyo eyagitunda ye nannyini butaka obw'ennimiro.
n'okulamula kwo kwonna kunaabanga nga sekeri bweri ey'omu watukuvu. Gera 20 zinaabanga sekeri. Wabula eggulenda mu nsolo ebeera eya Mukama eggulenda tewabanga wanaagitukuzanga, obanga nte obanga ndiga eba ya Mukama. Era bw'eneebanga ya ku nsolo eteri nnongoofu, kale anaaginunulanga ng'okulamula kwo bwe kunaabanga, n'agattako ekitundu kyako ekyokutaano. Oba bw'eteenunulibwenga, kale eneetundibwanga ng'okulamula kwo bwe kunaabanga. Naye tewabanga kintu ekyawongebwa omuntu ky'anaawongeranga Mukama ku byonna by'alina, obanga muntu, obanga nsolo, obanga nnimiro ya butaka bwe, ekinaatundibwanga oba ekinaanunulibwanga. Buli kintu ekyawongebwa kiba kitukuvu nnyo eri Mukama. Tewabanga eyawongebwa anaawongebwanga ku bantu, anaanunulibwanga, talemanga kuttibwa. Era ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ensi, obanga bya nsigo za nsi, obanga bya bibala bya muti, bya Mukama, biba bitukuvu eri Mukama. Era omuntu bw'anaayagalanga okununula ku bitundu bye eby'ekkumi, anaagattangako ekitundu kyabyo ekyokutaano. Era ebitundu byonna eby'ekkumi eby'ente oba eby'endiga, buli eyita wansi w'omuggo, ebitundu eby'ekkumi binaabanga bitukuvu eri Mukama. Takeberanga obanga nnungi obanga mbi, so tagiwaanyisanga. N'okuwaanyisa bw'anaagiwaanyisanga, kale eyo era n'eri ezze mu kifo kyayo, zombi zinaabanga ntukuvu, tenunulibwanga. Ebyo bye biragiro Mukama bye yalagira Musa olw'abaana ba Isirayiri ku lusozi Sinaayi. Yes, hallelujah, hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Mbakulisaayo nnyo mu Bible reading yaffe. Mukama nsaba abankolera obulungi, abanjagalira ensigadde nsaba mu mbejja wa Yesu ku lw'obuweereza. Mu mbejja wa Yesu, lift up your faith altar. Omupya teweerabira mukwano kusubscribinga, kulikinga, commentinga. Mbaagala nnyo ne Mukama waffe Yesu Kristo yasinga okubaagala. Mbagaliza olunaku olulungi olw'essanyu olw'emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Shalom, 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 shalom. Sayuni, empologoma ya Yuda, fuga. Yes, tata fuga. Jesus reign. Jesus reign.